Ettaka Kanaaluzaala lya musumba Charles Lukwago Baligeya-Nkoona atemera mu Gy'obukulu Kyenda nga liwezaako hectares bbiri ku kyalo Ssenyange mu divizoni ey'e Kimaanya Kabonera era nga kuno yazimbako n'ekkanisa eya Ssenyange Miracle Centre. Abatuuze okuva mu mbeera kiddiridde omusajja ategerekese nga Pasita Kiza Alex okugenda ku ttaka lino n'ategeeza nga bwe yaweereddwa obuyinza okulirabirira okuva ewa nnyiniryo Kakooza John kyokka ng'abatuuze bamulumiriza okuba nga gye buvuddeko yazze n'amenya kabuyonjo y'ekkanisa ko n'okusigula kalittunsi eyabaddeko. Ettaka lino lya muzeeyi naye muzeeyi yalekako omusigire asobole otambuza ekibanja kye nga bwe kitambula naye tufunye omuntu ate tusumbuwa ayagala tubba ttaka. Era tooyi eno etulumye nnyo okugimenya. Kalitunsi bano bwe batemako kalitunsi waabwe okutwala enku ewaabwe naleeta tulakita netandika kusigula ki kalitunsi. Ebyaddirira kuleeta basibe kutandika kupanga byokero bya manda, atandise kusomba manda. Bano ne beekubira enduulu ku erosi. Ono bamubuuzizza gye yaggye olukusa okumenya kaabuyonjo n'okwonoona ebintu ku ttaka ly'ow'ekibanja ng'awoza kimu nti yagaana okwegula. Ekyo ne bw'onooba oyagala nnyo, ne bw'onooba olina gw'okolagana naye ng'akugamba nti Akiza ogenda kutwala ekibanja kya Lukwago. Ono agamba alina ekibanja, ajje tutuule ku mmeeza ngambe ekibanja kyange njagala kukigula ompe ekyapa. Ekyo kigwe. Bamulagidde okwamuka ekibanja ky'omukadde Mbwango era n'amabaati n'ebifaafa by'abadde aleese okukuba ekisaakaate ne babimugobya. Yazze kufera ttaka lya Muzeeyi Lukwago ate nga naye mulokole munne amufera atya. Muzeeyi Lukwago agamba nti kino kibanja kye kyokka waliwo abaagala okukimutwalako. Kibanja kyange wendi. Baagala okukibba kunzibako ekibanja ekyo. Tuneegule naye ate neegula ntya ku kibanja ekyange. Kyala Maria Topista Lukwago annyonnyodde nti ekibanja kino baakigula wabula kyababuuseeko omusajja ono Hakiza bwe yazze ng'abasaba obukadde 90. Twakigula ku mukadde Monica, mukadde Monica yafa dda. Kaakati ekibanja ekyo omwami ono gwe bayita Alex Kiiza ye yajja ekibanja kikye. Twagala ettaka lyaffe kuba tetukyalina kati kamere ke tulya. Muzzukulu waabwe Lukwago Richard agamba agenze okuzaalibwa nga bajjajja be bali ku kibanja ekyo. Banze nvubuse kutuuka wano era ekibira nasanga kikulu. Kaakati Akiza oyo yajja katugamba tuveeko. Pastor Hakiza Alex agamba nti talina buzibu na musajja mukulu ono wabula ayagala yeegula obukadde 90 buli yiika. Eka ogitunda mmeka? Eka emu miliyoni 90. 2,800. Oba oba tuleete valuwa avaluwingewo tubale sente zirimu. Poliisi okuva e Masaka ezze n'eragira ensonga zigwere mu mateeka. So oba ageza kugenda mateeka ebira mu mateeka muba olemera. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.